mboga ina kaunga mwe ufa. Sebo mali mungula ufa, fukula itu kula mbunga. Lia ufa yo. Wano wetulaga, tugenda kufasigaru kwagu. Vistagi, emerete wali tugenda kwa katinze nari defene mechai kumacha. Teku kumacha kete kulia kunywa chai wali nefene. Kati wetuva kufene tugenda kulia nsigo za fene. Teki, nze sicha ina na appetite ya bachara, ebyo mumbulili sicha ina feeling. Vistagi, biafara kati ataka unga kabule mfune feeling zikala kata omukazi obadde kinawe. He, kaunga kabuze ate mfune zikala kata. Olaba bachara lwitu abakubiranga simu ngo mwegayirira. Nekati yakubira na gamba baby madubala nzije waka. No mumbuzo ina transport. Na gamba baby tofa yo ngenda serera wo ngenda funa akawaku ka menvu. Nserere w'obuseerezi naye kiribu bye waffe embeera mbi tege mbeera ya kawunga tannatuwa buwunga neke yatuwa kagwawo bane mutuyambe buyambi tuli bubi kitegeera kati mbate ngenze kola emigo ne gikaabo bakubye omwana n'afuwa n'okufuwa nga nze mbeera waawe kitege sibula mukyala Mchala nkutumideko na yaba na mubarabili nze mmele ya ganye ilangenda kubula ebya siri ya singenda bula Oko inge ya mchibuka Moko Wanji Kale Wane mchibuka mitale yisi Kale Kakubileko mwana It is the final channel being the no. Ngolunako olwa lero katandikire wano. Olunako olwa jyo, President Museveni yabadde ayogerako eri eggwanga ku nsonga za ssennyiga omukambwe. Era n'azaawo loko down eri eyasookera ddala. Ndowooza mugijjukira bulungi gye twamalamu emyezi esatu eyo. Ye teyali nyangu yazzeemu naye nga ku luno yanakwana okuva we yayogeredde. Yanakwana mu bbiri, ziri ana mu ebbiri ze mwalimu atandika yazisazizaamu. Naagamba babale okuva olunaku olwa jjo. Amaduuka akeedinzi gale. Baba, nokitegeeza bizinensi y'omwaka guno. Katonda kyakuwadde ky'oba ogenda nakyo. Kuba kati bananyini bizimbe babadde bakyakaaya na balansi mu maleeyo. Ate katuli mu ssennyiga omukambwe ate ono asusse mukambwe nnyo. Ono asusse mukambwe nnyo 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 nnyo. Waliwo wa boda boda. Afiride ku boda ye nonsoko ndabire misinde awo ku forest mall awo game shop right tugogo bypass afiride ko nga ye base abakugubagamba kati bino yombadde munti covid nyo mululuza nywa bichi kati sebo asobola kutta bwati nga togenze ko na mudwaliro tofunye munti kusambagala bakuteeka ko oxygen na kutula bukutuzi Ndozo yave yindi yoyo kati. Watabu ate mu Uganda abayindi banji. Kafyu yazeyo kusawe mu. Sawe mu ye kafyu. Kwatambula ku boda sawa 11. Ye kafyu ya mwewe tandikira weziwera 11 teri kudaye kulaba boda ngezunga weziweremu buli omu abere mu nyumba ye. Abantu babadde bajemye olunako olwalero ne bayingira ekibuga naye bayinza okunyumiza nti bayinza kukiddira olw'ensonga embooko evugidde ddala bulungi nnyo embooko evugidde ddala bulungi nnyo nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluma okukuba ebifaananyi naye kati simanyi akeddi bazigadde mwezi mulamba emikolo basale namba so funa bufunyi namba ya simu Obenga ebaggulirawo ekintu katonda abakuwanzeeko akasubi n'osimattuka osobola okukola emikolo gyo ng'okubira omukulu Frank ate naye mmusabira abeewo fena fena mutusabire tubeewo kuba obulamu si bwangu essaawa eno abantu bayoya kawunga kati kawunga ke katunda emmere y'omwavu kawunga yemmere emanya ennaku tevunda teyonooneka ne bevunza ogirya ke kawunga ako kati ke kaliwo era golunedi yalabiddwako ng'akola akalango aina hufa ze nyingi singa owo oyagala hufa ng'ogomu wa kawunga nga weefunira hufa golunedi bwatyo bwatambudde kankuwe ku butambi buno olabe ekibadde mu kibuga embooko ng'enyooka n'embeera nga bw'ebadde abasajja beewera kudduka ku bakyala baabwe Bagamba tebalina kawunga kabawa.
buligu osanga kugamba za nero zesengo ofunira yo kilo 10 kumulundi guno abantu tebakoze kajanja tebatadeo na kachiko ka kusonda kachi era buli omwe dambuza akachiko kaliruda wa akachiko nako kachimanyi bulungi titeri yo kuluno ayinza kuikayamba era tobereyo no subire mere bye bine bintu bya nyine akachiko kamere kakola wa maulire na ya abantu tebasi mamulimu gwe kakola wadde na katono abantu babuza pick up ze bawayo ziriwa sente ze basonda ziriwa edwaliro le bali basubiza okuzimba liriwa chovola bakumulundi guno president na ya abadde mugezi tayayogedde kachiko ya gambia buli omwage ndabere waka kemusubira yo waga bemere tubagambe yo campaign ngamuga mere teri kaunga kajja kubera te wali agenda kasonda ekyo mubeba gumu ngamuli eka teri kaunga kajja kuba teri agenda kasonda abantu okusinzira ko opinion polls ezikwatagana na nokuyamba abantu olaba ku mitimbaga nonga buli omu agamba luli twateeka ya kasente kafe twateeka ya kaunga kafe government teyatuwa full accountability embalirira nebula kati kuluno tewali bwayinza kuyamba ngembalirira teriwo okitegeera ndowooza lino libe somo eddungi eri abannayuganda ne government yaffe ennungi nti omuntu wasalawo okuyamba oba woteekawo ekintu accountability kintu kikulu nnyo ku mulundi guno teri wadde kampuni ekoze kajanja nti bannaye tutonye kino tukoze buli omu akkiriza n'agamba Katonda ano eneggamye w'oba onkuumira entabwe ya accountability accountability ereza obuzibu abali ku kakiiko bagamba buli kimu bakigaba esente teri amanyi gye ziri oxygen afuse oxygen mpulidde waliwo kampuni 3 ze bagenda okuzimba ezigenda okukola oxygen luli kampuni ze bazimba zakola sanitizer kati zino zakola oxygen waliwo abuziza oxygasi ebaddewo mufo ky'okuzimba omusanvu ezinaalwawo okuzimbibwa lwaki ddiiru tebadde kugazi ya oxygasi Uganda Oxygen Company eyo esobola okufulumya amount emala kuba kati mugenda atandikira ku zero naye ebirayika byayengeddemu awa mafia kati bino byo ekizibu ekiriwo bannayuganda balabanga obuzibu waabwe ate business eri abantu abamu kati tebali redde si beetegefu ku mulundi guno okolagana n'abantu abo si beetegefu buli omu waali walabira enjuba n'omusana kyenyinza obbagamba senyiga omukambwe gyali eddagala ery'okwegema nze nabagamba nalinoonya lyambula lyaggwawo mu ggwanga simanyi bwe bagenda leeta ddala eddagala lyazze mbwe eddagala lizze wiiki ziri eziwedde ebbiri mbadde noonya eddagala nga sirabako wadde kati eddagala lyazze wabula ate abakugu ne bakugamba togema muntu senyiga mukambwe nga tosoose mukebera bonna boolaba abagamba nti bwe babagemye ate balwadde bulwazi kitegeeza babadde n'akawuka mubiri ng'omubiri gukalwanako kati ate ne bayongeramu akalala kuba ne vaccine nako kabakawuka so ne bayongeramu akalala awo ne gudda ku gunaago tokkiriza kugema nga tebakkebedde tokkiriza ekyo kyenyinza okubuulira magezi ga bakugu sigambye nti teweegema genda bakugeme naye akugema asooka akebere oba olina obulwadde oba tobulina woba olina obulwadde bakujjanjabe mu myezi 3 oddeyo bakugeme magezi ga bakugu ago ate era ekirala ekyo si kyannaku ndowooza kya sayansi abasooka okufuna doozi yaabwe luli mwana mpuliramu n'ennaku kuba baatugambanga mugende babageme nga tugamba nedda
Na ye kati, government ya gambi, dozi eno jebafunye, ya kusoka kumalayo abage mewaluli. Bafune sekendi jabu ya abwe, bamanyenti ya obaba maze. Deni batandike kugwe, abata nakolachi, abata naba kugemebwa. Chitegeza te waliwe bagenda gemera muntu, ngatatuteyo bagaba kakadi bagabachi, ekiraganti ogemedwa. So, abagemebwa edagala lyazze mugende mufune dozi ya mweyo kubiri. Fabata nabagemebwa mutuweleze sala kubanga mbombo tu. Ibintu si byangu. Anyway, this is the final channel Binde No. Amawuli gakutuusibwako Dreamline Pictures 256. Simanyi bakubireko oba basobola okujja ewaka. Simanyi tuli muloko down kati ebintu byazibuwadde nnyo. Nyo. Yazi wade nyo. It is the final channel. Be in the know. This is not the swaggerific Jabberwocky. I'll not go down your boho. It's on the beat. Katam di kawo tam di sifiri mu njanjula. Teke mikono wakulu ngamba mgwengula. Tipo pusanse murade kati musidula. Vamo kubo kwe heda na kula wula. That I'll not go down in your boho. So get it. Naka sukara ini, katonda ya nyanukula. Beni nyaku stage ndulu ya nyanukula. Hallelujah, komu sumbambulila. Praise God, mukama ya nyanukula. I said I'm on the kota in your puhu. So get it, the Lord is my shepherd. Manyiga katonda, bomasige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, bomasige kubonyo ngalipanga. Kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza, katonda wa Jakola. Hiti ba muyite Illuminati. Nse nemede katona anga Putin ku Russia. Nemede katona anga Museveni ku Uganda. Siri batanga Robert Mugabe ku Zimbabwe. Niku defiance woko tuwaka ya Ghana. Ndi wa UPC wa deni are mye ya Tonda. Ndi mbi the greenie siba mumu sibe. Na iwe nduko kola anga sula kaka sati kayero. I will not be kata in your buhu. Njawa samula hip hop upaka imu nakiriza. Hallelujah, gomu sumba mbulilo. Praise God, mukama ya nyanukula. Manyiga katonda, bomasige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, bomasige kubonyo ngalipanga. Kiriza. Who gonna kiss to the beat? Lord God. Who gonna kiss to the money? Lord God. Who gonna kiss to the fame? Lord God. Kiriza, katonda wa Jakola. Wange manyika katonda Nkongo nye chigoma nawe chikusunda Bena yamba wanfamu wafala wantunda Na ye katondo mula muze ye yanunula Na wakaliza chokanga wote wanja kaliza Na kola birunji na yebi chabu vye vasa sula Neba ninyirila neba fule chitakasa Na ya manyika mukama matundi wakulu Beni nyaku steje ndulu matu wakuba Hallelujah, gomu sumba mbulila Praise God, mukama ya nyanukula I will not be caught in your puhu. Eyeba infrakamanto de rikito. This is not a swaggerific Jabberwocky. Manyiga katonda, bomasige kubonyo ngalipanga. Wasige katondomu, bomasige kubonyo ngalipanga. Kiriza. Who gonna kiss?